Kizimbe kya Uganda House kikutte omuliro era nga wenjogerera saawa zino ebintu by'obukadde n'obukadde saawa zino vu w'obadde n'omuntu wo ng'alina ka bizinensi ku Uganda House mambi mukoneko naye nga Bravo Cafe yesinze okukosebwa koze ebintu byayo bibaninze into hash era nga nannyini bizinensi eno wenjogerera saawa zino kirabika teyeetegeera ebintu byonna byonna byonoonese wana abadigize oba abantu abaakolamu abaagala ka supeesa akalungi we babadde batera okgenda during evening ne banywa ku kofi ne banywa ku ti ne bafuna ku bwokulya obwo obwalagirwa munnange kafe eno yonna yonna erivu erezikidde teri kintu kyebaseevinzeemu kansooke nkuwe ku muliro engeri gye gutandiseemu n'engeri bambi abantu gye gyabadde ba struggling okulaba nti bazikiza omuliro naye ne bigaana atewera biramanya n'eddoboozi Asha kama 18 official omunene mu ggwanga era nga gwe nkusaba busabyo subscribing omala osirike munange olugambo mbirenga nebe mbakubidde Abre na embacubide, embacubide. Baja, na go embacubide. Bete nene zogambe yanguwa. Teyo nga tuvuddeyo deputy spokesperson wa NUP havuddeyo n'alumiriza mu nkuyanja y'abantu ng'alumirizaani Anita Among'inyi ng'amugamba nti yeesibye nnyo eyali supiika wa paliyamenti amanyikiddwa nga Mama Kadaga mujjukire nti Mama Kadaga ono yali supiika for so long then awo ne bateekawo Oulanyah honorable then ne baleeta Anita Among'inyi we twogerera abantu bagamba nti embeera ya Kadaga si nnungi weewaawo nga Among'inyi yali mu ntebe right now naye kigambibwa nti Anita ono alemedde nnyo ku Kadaga era nga waswa mu fumbiro yavuddeyo n'agamba ab'ebusoga mutya nnyo mwetiitiira wabula nze leero kancatule omukazi oyo alemedde ku Kadaga n'amusaba amwesonyiwe n'amugamba nti entebe munnange gwagirina omukazi lwaki omufuukidde akayinja mu ngatto nno ng'abantu b'ebusoga bakuba bukubi wangalo bagamba kyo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 ky
Ateyo nga tubitadde ku mabbali munnange kiri mu kampu ya Binde, si kirungi
Wenjogerera sawa zino amawulire agakagwawo galaga nti bano ababiri it ended in tears era nga kigambibwa nti sawa zino Catherine Kusasira ye mukyala Binde era kigambibwa nti Binde bono ye yateeka mu Catherine Kusasira air ticket okugenda mu nsi z'ebulaaya era nga abaana bagamba balina evidence era ganti Catherine Kusasira abeera wa Bindeba abaana bagambe Catherine Kusasira wavayo ne yewakana balina footage balina audios balina obutambi bwenjawulo eranga batadde akazito ku mukyala Binde ne bamugamba what's going on mukyala Binde naye munnaye talutumidde mwana avuddeyo n'abaanukula katusoke tulabe ebiri mu kampu ya Binde then tukomewo Mutapige screen. Like video. Bwe banimba mu mubuzo bawa berewo mtu akebere simu ya kase. Oba taina ko botim. Eno app ya bakadama botim. Jimani. Eye kola kuba kadama bukka. Ngajja yo botim. Simani lwaki yajja yo botim. Oba lwaki te yajja yo WhatsApp. Kuba jukira bano. She did have a SIM card, of course. It didn't possess a Wi-Fi. Musoke mutapping a screen. Musoke mutapping a screen. Then the audio. Oxygen of enough would it day? Moite Banago, oxygen of enough would it day? Obamute Bamikuan Nina Chamber Gamba Mwena no Chibaquatako Motegama to Lunch. Much take it down as in. Take your ears, Motegama to. Nse kama kuogera wano. Njaga lukubaga mibi gamba wino wa manga. Buwabu zembula mungu wange. Ngobuli ya gala kusigara, sigara. Wabula bobuli ya gala kugenda, genda. Nchidam, genda. Actually warawo. Nze nachito seguya. Machitakide? Seguya. Neguyo mtu mkatunda. Zine mama wange abasigadde mwebe nasanga obusanze kunsi you can come in as you please and leave as you please siba ina ko bizibu ate those I lost way back I don't miss you and I don't regret it kwene sale yazi bobo ina kuyagala okutegera nti simuno gena kumsalo jisabi ti ai Allah Nsabo ndekera ababalunje ataba byo batwale kati atawo mbanku zaako omukono kiba kitegeeza gwe bulijjo gwe neza agende mbulamu bwange ovimu ebintu bitambule bulungi era abagenda ebintu biri mutambula bulungi ndoza namwe mubira siba missing by the way ate sikyejjusa I am happy kati abalungi bennina Ngowuli ya gawa kusigara. Bambi musigare. Na yogo ukoo wanga. Uli muntu na ukoo wangu ugenda.